Bulungi mwe abatambula na fe ulambu gamba chika tusubira nti buli kimu kiri bulungi ya sawa eno yendagaane gye twalagaana okubanga tubaka ensonga zetukola ki zetumulungula mulungula nze ndi bannange bano okuva mu Independent News Africa era njagala mukole ki mubawulirizeeko amannya gaabwe na leero ki kye tugenda okubanga tukola ki tutambula nakyo era njagala ntandikira ku side eno amannya gange of course nze Mahadi Mutebi kwano mukoto gwa Independent News Africa okay tugaba songa za byakulembeze of course tuli mu season na bakola paka bia biri mu mama season yegenda bila kuna una wako wedde waliwo bibera wao kwe karaka sakola bichi ku season ya fe so byetulimu never to preaching a mirembe kwezo sokulonda kugwa Felix Gatwiba na Uganda okay yeah panange songa ebo bwine ikute wansine wagu bija kukakano manyite wali kibao ni kitako bakwandi kigwa kitya uyuzo kuba mayi bintu ntukigena mpola uluogene nye chintu ato lusigo uyuzo kuchigendela uyuzo kuwa victim mucho so ibintu ntukigena mpola na hiyo nechukule chanti abantu bano buli muntu Mariam ni ubira wano ni ubira unyumirwa nyo music ni ubira entertainment ni ubira unyumirwa nyo mabara na wino kutambula nyo kumanya nensi kwe tambula tunizo kubanga uyagalo kusanyu kila atuli batadirali nogendo ziguamu so ino kumanya no kutambula ino kumanya chovala nituba gamba nchuboli kuigana lifestyle ayete chigana kuwanga ni dipende kwa nizu kutambula ni knowledge yoyo numa yati mkulembeze wangu ya gundi ya galo mufuga ya gundi ya mujako MP wangu ya gundi so mluwabila ni knowledge yoyo tuswa kugwambuzi okay. Atelo manye singa we kula chiku we tambula oyu yu mwami nasifu msele singa ya atela kula chiku kutambula ya kumula mpozi ona kwa wali njaga la mbuze kumantiba ni wamanga iva wa yesu na gadi ya prosi mkwano mlimtia Kendren Kafat mkwano mkwa gala nyo we wale nyo kwa gala Ugandan lifestyle ne program Kalondoze Reloaded. Munange tubeerawo wano kubanga tubako ensonga ezimu ze tukola ki ze tugusa era ng'olunaku lwaleero. Eno ensonga bannange nabula ne we ngitandikira naye era nga bwe sitali akulemererwa. Nakola ki? Nagiyiriba. Bannange. Wakyaliyo abantu be bayinza okufiira ebintu by'ekisiro? Feere yenna owaddala nga mumusisinkanye. Sokeda tomuwanga time. Umu identifying ati omusajja mufere. Na walize ni kweji. Afere katunda yabawa that possessive language na chi. Aba kumazi da chika zivelezi. Isezi unu mapastor ati kufere abantu sendi na bichi. Umu wade chika tano ku TV. Chija bongobo yenge kangine kuchachi usajja unda oba akola. Na chikezi. Kasome kenge ya tumutu musembe lila. Inecho tuwe paka angati mfira sola kumfira. Mfira ya kufeze dhatu. Abantu wana. Tuchilota angana kechi mfira sola kufira. Ok. Tuchilota angana. Abantu wabe ya nesende basiri wali dhala muna sonyo kose chigambo chino wajiti. Kumanga nzeto ina wosobula kujeni mfira. Nonimba muna genali ndia onga wa mwami. Mwedinya ndira bide na yeye kusinga yita nyo manager. Nga mwafuna kana kawala. Yakasanga mukira busima nyumba kana kikashakira mbwakana kagala agende wawe wakanjude kakanya kusaba sente nagende kwetole lensonga ngo msaje ali kumasajja munne naye chichinyo sente tutwala wana sifu manyi na source business tuli ya sente kati njagala manager omanyi bide bitu go bikola kwikini gozi follow manager ajumuola mu mbali obala sichi fonti abantu tebagenda yo abantu bagenda yo mabala na yo genza yo kolaje bagumba bageze kunywa mabala geze kusanyu kama bala na ye kutukeyo ne dero sewo na bageze kuumula mu nti na ye ebisele bisinga mu mabala ago nze ndwawo nyo nokubanga simufuna ngayo agamba nti yajjo mukyala mu bbaala ne babeera mu bufumbo oba ne bawangalanga bali bulungi na sifo ekyo wakikwata bubi tewali kifo Katonda kye yawandika nti ono weina okujja omutufu kuba nabe bajja mu makanisa mizikiti nabo babe bayaye era sinakiwakanya na ye nkugambi nze ku myaka gye ndiko 97% ne bajja mu bbaala batira kuba batufu mze tugenda ayo era tuswa na tugenda yo Mariamu mze Katonda chiyampe chisokera ddala I do research okay situ ula okugamba nti nkola mawulire mubala situ kayunga tuka mu okay. Manye bibeerayo tewali gisimanyi bintu bibeerayo
because nino kumanya kubuli chimu. Ile nsongolachi nsonga zinzogira kuba manyi era nonyereza kuzo ne nkola thara research manya chino chitambula bwechiti. Nkugambe 97 kunze benda byeko abanyumirizako bentambuddeko nabo ben kola nabo ajjo mukyala mubala nibawangalanga bali mirembe 3% bayinza okubeerayo nga bwogambye nti Katonda yakola ki yagaba so nze njagala nnyo okugenda ne majority nengamba lwaki 90 bo tebitambula lwaki mba nesiba nnyo ku 3 oba 10 abakola ki abafunyemu so agala nnyo okwesiba ku batono ku minority njagala nnyo okwesiba kuba ne yadde oyinza okuba omukisa n'obeera mu abo so kati manager yagenda mu bbaala ekisooka okitegeko ne kagundi yagenda mu bbaala n'afunayo ki mwana muwala yes akisoboka naye osooka kwewunya n'oteekawo ne gundi mu bbaala ate Shakira yeebikiridde obulungi ennyo waliwo ebintu byolaba nga tebikwatagana nze okuyingira ebbaala kina ninamala kweyambula tyomamaze ne sikati zange zine empanvu tebigamba teziyingira bbaala ebbaala tewali ngoye zebagaanayo siganye nti wali engoye zebagaana oba tebataga n'ogenda mu night n'ogenda mu kino n'ogenda mu kimu short kyonna kyogenda linnya yali kukanze Shakira mwana wa Haji n'erinnya terinkanze agamba singa nayo era mbadde ngenda kigamba bafalida nga bali mu babala guna kinta buli kiri eyo naye nkugambye nti Shakira eyeebikiridde bulungi nnyo ayingidde ki ebbaala yes kituufu asolo giyingira era naawe n'ogamba ye era osooka kwebuuza Shakira mu bbaala ate abanoonyeyo ki si Shakira erinnya tulireke naye omuntu eyeebikiridde obulungi ennyo bwati mu bbaala anoonyeyo ki awo question mark n'ogiteekawo kati manager obanga mutuufu gw'ogenze n'oga kale Shakira kanfe naye sooka omunoonyezeeko tuli mutuufu omuntu eyeebikiridde mu bbaala yabadde anoonyeyo ki ndi badde agenze kuwummulamu mubala yaibikide bulungi bwatyo ekyo kitegerekeka era ne sikifaako nnyo kakali n'ogenda maaso n'obeera naye naye butuufu omuntu nga mulambulukufu ng'omuntu mwerufu ebbanga ly'omala omanyize Katonda simala kayantonda bubi obanga nnina ekikyamu naye ate nkyenyumirizaamu nze okubeera naawe wiiki bbiri oba ewiiki egi nga nsobola okubeera naye ne mmala naawe essaawa bbiri nga nkulaba nsobola okumanya buli kimu ekikukwatako yadde nga tokimbuulire ng'okikola oti ekyo just kusoma otya kusoma busomi kusoma by'oyogera by'okola na buli kimu essaawa ekyemba nkutundeko nze nsobola nze saagala kugamba mahadi oba ani oba manager nze nsobola okusoma nemanya nti mutuufu omuntu ono gwe ndi naye oba gwe njogera naye mukyamu oba muki mutuufu era omuntu tokyesembezaako ku kyange oyinza okube nga tokisobola n'ogamba nti tekisoboka nze kunze nkola ki kimala weeks bbiri okumanya embeera zo ne mmanya nti ono omuntu gwe ndiga naye mukyamu oba mutuufu kati ye manager ye kyekyo kyataateekamuko ye we yalaba ettutu ne kafiga kati manager ky'oba omanya akyatomera nnyo lwaki gwezi njagala mbu gwanalaba n'ebbeere ng'agenda n'oyo begwanalaba n'akabina ng'agenda n'oyo kubeera tulaba amalirizanga Shakira amuvuddeko ate abukira girlfriend abantu yakalaba mu nsi muno abalina akabina n'amabeere bo bangi kakitegeeza Shakira ntandikwa ate sinantandikwa kati gye yava tetumanyiiyo wabula kyamuyisiriddeko kuno n'akola ki najja gy'oli okole ki omuyambe kitegeeza nti kati nabaana ate yavudde kati ayagala kubuukira mwaneubuukira girlfriend wa Shakira kati ate kati wajja kuva ku oyo agende nekumula kati manager yalina okwetereeza alina obuzibu okay kati bino byonna kituufu yanoonyeza okumanya n'akumanya naye ne mukumanya ate era still nasigalayakoleddemu ensobi kati mbaala yange neebuuza Is he okay? Is the manager okay? Engeri no engeri gyakolamu ebintu byo you can assess. Sokera ddala alabika manager ono. Bamuyite fara bamuyite ki? Kuba terimu. Nasifa yogede kwanda ava mu bbaala neighbor wange ojembeera omuvuuka omu. Mukyalo yamujja mu bbaala. Ate naye bawosa. Yakola mu kirabu emu. Nagenda okunywa ko gya mwana mula. Babadde bonna for 5 years. Okitegeera. Bazadde n'abaana. Naye bulaifu yabe machinga. Bawonsa na biki. Naye manager ayika ye musajja yakolako ku busente bwe ng'atunze emmwanyi ze. N'agendako mu bbaala afune essanyu. Okitegeera. So yasanga mwana muwala. Eyeebikiridde n'agamba. N'abasiba mu bbaala basiba bagamba.
usaba mwala mu kidongo kyono baluddawa tutawana mtu alawaka binya wadongo bachigamba wo kitege yo muleke mweso nyiwe na mtu tte wakaje fusudu buda midongo baba so I can manage on ofala so kera dala nechera rimu mtu anga kujja mukazi mubala ku mulembe guno yota yako mu courtship utanagenda nawe kula bishi Uwechi tegeira. Ono mwala ya bia biangu ya lati uelava nga mambi ya kawala kali quiet. Gena kari ya uo na aduma. So katitayi mtu wa jamu kazi mbara. Natoka no gende wame itaichi wa deo. Ok. Chukizo bagana. Kati gawa manager. Mtu wa mbara wa daso manager wika fala. Manager ye mumu unzi se mugambi manager fala. Kati njia gana tude kana kana kalenzi kana katu. Kwa shikadamu vitu vyoko ya mula mula. Ati nga kaina energy. Kaso volu kula sisi. Yes, siyo ye kani we. Wawone mimoje sagala ako. Kuna fuyo bachi, wabavuka wasanga, ene chitu chako la mtu, fungolu nako, tasawa kuweza madoe, nusu zuwe ni mkumi yezi. Na ya at least ya bawa kula. Of course, nenga atenga, anemi mogu wa itako, ukuso utipraising a sentezo. Chinju ganti wabavuka wa imanyuma nye milimu, uochite gira. Nesi ya tevi singo buunji, yanto wako levintu wa step bonus. Hawakulide mchivuka, nada mtu fundi, wanaanda maanti ya, yanko ni mogu fanda weku. Omano, mtu People from different places have way wale, mtune vye wala. Wajama chivuka waze kula hustle. Wata gala kumanya. Ni wafi jembele li umu wakisawa mkata unike wafawo. Awa ntubali mumbira wetu ngomu mbukali ya solo kola. Mima indigenous awoku chitu ndoka baku liroko. Mbanyo memi mejikolachi. Jijiko na kagu na solo kukola. Gugunswaza. Wanda wati ya wanda wabosu ya kuli yako no. So, buna watu wafude wala yawa kuna life inga kola. Yabanga alikucheyo. Nambanga alikucheyo. So, nchi wali wafu nafuo boku nyume mirimu. Nechi yala, tusomye, museta limu mirimu. Nti ya wana mwaka banji wafuruma Uwechitegea, basi ni mejitonde kwa hawa Nti katibela kuyetivu Ulimba tulimbi doba inazali kwa So, tunabia kuyetivu Kula mimo mitini ejiri wo Ya vuka wanjiti wajagala Uwechitegea, nti chiva kiyo vyo nina Uvuka soko, adini nuhu nungachi yako zeno Chilinge chive Nati sitivu nyuko wagina mbisi yaga Chienka nilabia badage na mkufaka tishakida No, ya Franka, kumaneja Ya dafila senteze kuduka. Era kati watenga manager ya wadenga tinga sisi tegede senga ya mufunza. Yusime buvamu na obutemu. Yani chitufu na yate vana banji wali miaka yu mvuka. Ngali mwemuze guli mwagwa bagge. Uwechitegi ya banji umukampa lomu. Ngai ya gano kola na sawa yinye bintu vili. So tinejo chivive na yate chitini kuku vili mu Uganda. Inga kwebiva kwenyuma mini mojiriwo. Na ye. Of course nane primit na yonene na inga. Uwewe lao, forcing a call hivyo. Mwache tegele, wafuka wabaino kwe daka wabamu. Mwari ya mwetiso kira dala, banda bantu mwevali mugwanga. Nyo. Banji. Tuwalaba. Mwanga, chino chala viso yoko bulabisi. Ne banji. Actually, mahadi ndo zensongeno wajigubele ndeku. Omu, actually, ya deputa imamu, saidiza ye kayunga. Ne, aha. Oyo imamu ye kayunga. Baga wabamu kutene, ya sahibu wanga ya wasiza. Msajja. Tumusimanyi tumushabi. Kati... Imagine. Chajja bwechiti, ya jisangu mwala muzikiti na musima. Musima na mlondo na gende wapu inakula china na muwawa. Mkuwawa, ugende waka, amusanga mchi, musajja. Na ye... Mbunabuke, rasimanyi vichi. Na ye chino, chenja gado, njegala kusoka kulabula bantu. Ntibanda ya bintu ebi jebidi. Abantu, ensi ya tabuse. Jebidi. Abantu befulaba sajja. Abantu bifula abakazi nti be mwebiri bigenda tebiyinji wala kuyinji wazi naye sokera dale kirese embere yokubera nti mugwange etabuse nokuba actually no mwala no msajja omwera size works mali wa mwala kali ebintu binji ebichama no msajja juzi bamba kutoka kumuta ngachi obudde bwamukira konga musajja naye from chi Mkaza gena nengwe bidi skati nebi wigi nebichi na yesiga na kule chilo. Then emisana na habila msajja. Kati hude wamu kila kwa naja ya gendo ukulaba hude bukede na yambale mpale. Bage ndo mugo bago yali kunju ya mtu. Bage ndo mugo bago ba kumuja mwe mpale nga ina skati munda. Ya kanaga mbi katono kumutu. Na ye, chile tebi ntuwe vye chisoka. Jetu waga lakola. Tapavuguka. Mahadi wakende kuchokuwa nite tuina milimo chitufu tejiri uo na ye ujiba tejiri uo kukoze wochi ugenda kutula uo abantu emilimo wejiri wakubwa nti jakakarukana milimo mikalu uo kati ulo kubwa nti tetuwa gala kukola emilimo wejiri kakarukana ni mikalu tujiega nya nitu gamba ania gendo kusime musinjo vanya gendo
kuba bloka ani agenda okuchima amazzi kuluzi kugwa no bulamu bwo bukalubiriza no sala no gamba ate banzigidde kino nti wewe fulo omukazi ate munaku satu solo ofuna akakadde ka sente ngamba akakadde okubizaamu nga woba kangambe obo kuba bloka kizo kutwa ilo mwaka mulambo kolachi okafuna songa ate wono bagambe just ebirebi bisatu ogena funa kakade kaji nabwo feza abantu ngo kinsimbi kakati abantu omutima guna fuye noga mutufunze nakola anti anisagala kokolo nogenda mukire chachi echo mfere mwe bali banji era mubegendereze madi agambi danti omufere tomanya nti obana akufera kasto mutuka ko boti gobola bango omuntu naye tomanya chikugula kasomede abamba banedaga ne bakubira ngo ofuna sayi ziti omuntu gani naye mufere na wanzeni live Zime dashikezi Omubi Akoja kose nizowa ina mnusawa mtuwekini nyozi furumiza No mufiri Beba ntu hawa Ali omu Ntu mtu wakufere chintu chola bila kwa dalaboti Kwa baba ne nubongo bubu unzo mtu Abamu wakwe sana dogo Na haku unza Wukumu sembela Na huo mwe wala chicho na anakutisanga wakufere So tuwe wale nye abantu weba tu Ulawe chintu wechikubuza abuza Baila huli mtu Ulusange chintu wechikubuza Mtima ni kugamba Chimunga si chitegende Mtima kastagu tandiku kubagana Ne katikunsonga zinezaba na wakulu Hawasa basa jaba na abu Mze Nizo kutasoka kunenya mtu ye gombi mtu Mti amwe gombi Na mkwana Simu nenya kubange nsiyo na kututambula Wewego mtu wa mkwana Echidako nizo kugende wawe Wa kumuwa njulu wa kumuwa uwa kuwa gata Chisoka Na ye nsonga weli kati hate ono ye fude Kati weli obuzibu Nzo na kwanye basi mwina kuzibu waka mtu Na yone ye food day. Tuwe gombaba ntugulijo. Ile wichidoko mkwana. Echideko kubaga tuwa kubawo. Na ye katu obzubono. Ye food day chicha. Ndufu ye mtu wabaye taguba. Kuwa kukola chi. Kuboneleza. Atina upadidala. Sibi nukuboneleza kuba musibe. Kalaba. Abaye taguba wala ukumboneleza. Ngatukanda musiba. Deni wamala ni musiba. Na ya tebi adidala. Sibi nukuboneleza kuhisa kuhisa. Oba chiboku basokuwa mpechiboku. Nyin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 
ziri yao obwe ko beti oche chuma chama chama nange na kwa wa gambling inzo bulamu wa muzigwao ezo za betting atawa ino kudaya ko lete ndala so anakutaka simu yo mutaxi ngo dayo atwara toyogera na kuogera banange nzo nakurwalira tutambude bwetu tunayenga chentegedde ko mti okwebuzabuza okukona ko no bibe nabina bina biva mutagala kola abavuka mulekira okunywa memiri mba mikwano gendo okole nina chintu chesima kubana bawala bana abali mu Saudi Arabia yo tubita na biyumba nayo omwana yeyimba mu kiyumba ky'omwalabu naguma nakola nemu muyita nakusutwaita bakadama and I'm very proud of them by the way kona wacheyagaliramu wale wadde omuntu nga yagala kutuma ekintu akuna fuye ategwe na nomulaganti you proud of it bakadama sija tchechoke kona mumuchaita era muri proud of it banange nze nsanyukira nnyo abana bawalanga mwe nawa abasajja bonna bonna alabanga embere wakambi tchenyizo basa bachoka kubera vekinyo nde amani nde abana bawala bana lavu yo nje sikiriza na agenda lika boyfriend Uganda bichi banyo wadili supported inga bako mieo just to so utegia chikututee bweru tuchiba ngamba abulika nako kolele chikututee bweru ya na yenze mbeba za nyo okufungiza ni mkulachi ni muguma ni mkula hatisa weno nkuba nyingi winter abuchi na yeji ya muli mkula mulaba Ugandan lifestyle program za yuzo nazona bambi kwano mkule mulekila wukunyo mbemili mu mugwanga ulaba ngembera mbi ya iyo funeche passport genda mwumbe chiyumba bakuogere ntuwe house girl mu kata Jordan which as long as ofunye senti toina gotuze toina gofeze tokoze bino bintu bya Shakira Frank anti owe food dichotali no baba ntu abalwa no kumpanya mochitegera banange tulekera okunywa memiri mu gendo sketchiji anagino kugambako yero rugudo anagino kugambako obo simatoi jisime ani agende kugambako njagala mbuli wali wa makagatali mu toyi teori ya makagatali mu toyi go bakabakuite ndo ya simatoi kuchalo bameka bazisima olowoza banange tulekera okunyoma emirimu let us grab any opportunity that comes our way as long as you getting clean money ne weziba makeup osubira kubango kula chini na kambali ya muziwe buli Uganda ina population ya bantu abasomye banji ndada bavuka sese munyu abafuma bala ozofa imagery white collar ukugana basi okwa ne capital ne business enunji kati sasate ngatusoma ne yatu prepare naga masomero genyinyi yatu prepare nga natu pia katugina mu sinti mu prepare nga bana yo gina mu sibwete ochitegera mumbasina lyo zizino balina no nokunyinyi bibanyiza kati ena kuzolwa masomero agagamba na bana amount je balina kutandikira ko musalo okufuna imagine wewe watandikira sente meko okufuna soka ti checho nti kuba uli mwana afana nzo mbo muli mtegumpa mfara sato genda agulu sobera gukola of course tatu prepare nga bana kati mbulio gwatefule bino ochitegera banange na mwa preparing abana gena munse ya dadi ngatuzika bade njagala kufuna kagambo kamuke ngamba manager ti by the way katisiga ma manager abasajja bana mvubuka inna abachamu no musajja inna ngolye yongo chali mwembera zokulaba buli mukazi nogenda naye it's soka bagenda kubba echo kubiri bajja kutta echo kusatu ojja kwavu wala usigale ku zero ya debuwela bantu ina mu busende nti ensonga ezo satu guna zitwalanga za cheno ne gogubuli go sanzu ga mali ya mwalabise bulungi kamuke noyo abachala bena kuzino bayayi na dala bagira mu bidu mugundi eyo mu bibale eyo mwe bali abatufu nenzi bakwira sikuwagira kufuna mchala mu bale mtu ali waka okay. Si chiwagira na kati ya de wangami nti je bali abatufu nenze nganze si chiwagira omuntu goje mu bala lazima ja kugwira mu bala bagwina oja kugwireyo so siwagira mtu gena mabala nebife bila tujja kugwira mama bala guka wali abafuna banne kwira jangi naga mbuno yalongo kaka muteke wa kudiruchi yalongo kagwira atena abo bafumba of course je abo muonyeze na kuya street nagambye kigambe kigendera ku minority okay njogeya ku majority kale baba minority je bali 10 ku 10 lwachi ku 10 yoli yagala ikichumi lwachi lwachi echendo chireka so tumelewe genza mitu manager jako za mbufunye mu busendo gwende ngo gukola bicho yagala waliwo msaje kuja kugwako ofero okufanga to waliwo msaje yanse sa yali yalabanga oba waje embera ne muitirako nako bire sim
nangamba nina mu nkaga lyange onjagala tulirye ondabikidde bulungi nagamba ono wesitamusaasira kyokka no ngalina ku sente za mukazi we ali mweru era kasita nnawulira ekyo nti ne mukazi wange ali bweru ampeereza nagamba sigenda kulya sente za mukazi wattu kanneekuumire wano naye nga munange basajja bannange si bonna nti bajja kuba bakola nganze okusaasira obwo obusente bwo abasajja balinga mumaneja banamulekerawo okukyamukirira nammwe nze ntamwa n'omusajja ajja gyendi nga nkuba obusente sente okitegeera mulekerawo okukyamukirira bajja kubali obusentesaga tewavuwerayo ate gwange omwembe oguliko tasobola kugaana mahadi kankubulira omusajja gwosadde mu bbaala musubira kukolaki kugulira bia kukola biki bia tukirize omulembe weguli mahadi oli mulembe guno sikyo oli mulembe guno ndi mulembe guno kyogamba buli kijja mulembe otambula nakyo so omulembe saagala twekwase nnyo nti omulembe weguli yesu weguli mahadi toyambala sikulanko nga yambadde empale erimu ebituli waliojamulembe mariam simulanko nga yambadde blouse eraga amabeere oba okitegeera nti naye mulembe mwakolaki nasifu ye omulembe agugobya wabula n'akubiriza abasajja okwebeereramu mulekerawo okukyamuukirira ate era nabatukubiriza abaami bano okuba nti abavubuka twejjumbire okukola tubeere bakalabakalaba nomata wat mu mbeera ki tukole sente zaffe oba batwogeredde nti lya smart oyo likadaama olubaki as long as you getting your own money nga toyise mu mbeera za Shakira Frank zeyayitamu bannange anti kati amanya gamatuufu ye Frank omusajja yamugamba ani Shakira kati wesitamu ekya Shakira Frank ambaako ekikyamu bannange sweet efforts mukwano njagala mubeere bulungi nnyo nnyini ddala mbaagala nnyo na buli omu yenayinayinayina alaba Uganda Lifestyle Program Kalondoozi okumenyayo amanya tulinayo Helen Gam Lubega Mpeter ono Sara Namusoke Buganda Mike Kingdom Don Smith ngono ye ali China Sauda Mutesi Rita Chintu Stacy Doris ngono ye ali Boston Sulaina Muhammad Salimire namulabyeko oliyo nabamanyaga mpozi gwe sali so mutumide bona okay ono mufunze yatumida benchi mabona mpozi gwe dia ki mambe ya gabunga nze banange nedira ndiga no eh mwa nabusa yefe Nze nagadia Mariam lewa kusina linya lya ndiga. Nagadia ya bamamba. Ya bamamba. Nchi. Ndiga. Yona sijikwatako. Nze nagadia Mariam. Mani muganda mwenato bandi nza titina. Wamba wanenge msire bulungi wano tubaveko na yenge nsongwa kansubye nti muzikutte. Muzitegedde. Nabaga mino program jaga tulabe tunyumirwe atenga butukola ki butuyiga. Musire bulungi. Muy rápido.